Webale okwekumira Kadaama TV. Tujja baleeta abantu ab'enjawulo abareactinze ku kintu kya gavumenti okubeera ng'eruddewo okuggula ebisaawe n'okubeera nga eyagala okusasuza abantu tiketi ne quarantine centers gye bagenda okubeera nga bavudde mu nsi gye bali. Ekintu kino buli muntu akiraba bubwe. Mulimu abagamba tusobole okwegulira tiketi mutuleke tujje. Mulimu abagamba tetulina air tickets, mulina otuyamba muzisasulire, tebakyatusasula Abawarabu. So buli muntu alina engeri gya reactingamu okusinziira ku busobozi bwe. Njagala okuleetera Kadaama ono akunnyonnyola embeera y'engeri gye muyisizaamu. Hello, mujebale kumunange mukwasizako engalo. Nze omu kwabo abasuubira okudda e Uganda, kale nze Kadaama nkolera e Saudi Arabia. Naye nina ebintu bye njagala okusooka okubuuzaamu oba kale nga binsobedde. Bannaaye gavumenti yaffe, bannaaye kiki naye kati sooka bannaaye mulabe. Kati nga nze kuva January ng'ekifuba kinnuma n'enguma, ssente bonna bwe nali nkolera ntuuze ekiseera kukola nga sikyasobola. N'endemererwa nga bagaddewo ssente nali sikyabwinawo, bwe ntute mu ddwaliro bwe nkozeseza natuuka ekiseera kati nga nkolera mmere nga sikyasobola kukola, wabula nga tuliwo abakozi bangi. Kati nze ne baŋŋamba mba sikyasobodde kukola era sijja kwebaka, nina okukolera mmere na waakwebaka naye nga tebansasula. Nentereka obusente butono kati nga batugambye tujja kweza e Uganda nabiwulirako. Nengamba kale wetuba tuzzeeyo kanterekeko naterekako obwo bwewanyisiza mu bwe Uganda bujja kubeera nga kadde kamu emitwalo 9 oba kadde kamu emitwalo 8. Naye kati ng'olaba obulumi bwendiko bwengumidde mbala ludde olukedde. Ebya ddala gavumenti yaffe nevaayo negamba ate tulina kwesasulira we tunaatuukira. Bannaaye kiki kye baliko? Lwaki tebayamba bantu? Ekyo kivuddeko batusuubiza enkya. Bannaaye ne ddiiru tebakutula. Omuntu n'olumwa n'olaba nga wabula obulayo osaba lunaku lukye. Oluusi owebaka n'ogamba oba naazuukuka oba ngenda kufiirayo. Ne bw'oba ng'oli mulwadde tebakulimba mu nnyumba y'Omuwarabu, temuli kwebaka nga tokola n'obw'oba ofa. Naye kati nze emirimu ffe tukolera supermarket, kati emirimu eminene nalaba nga sisobola kwekaka wabula nga ngenda kufa. Mboozi nangamba tajja kunsasula, mpozi kati ate sijja kwebaka mu nnyumba era nga sikola. Nyina kukola emirimu mitonotono ng'emmere ey'okundiisa emmere, naye emirimu y'Abawarabu nga bwe gimanyi waliyo emirimu emitonotono. Kati nkolerera mmere, obusente nabutereka bunkomyawo, naye ate kati batutaddewo okwesasulira we tunaatuukira. Baagala omuntu afiire eno. Tulinze n'okulinda n'olinda n'olanga nga n'essuubi likuweddemu. Gavumenti neesuubiza enkya ne batuula n'oyitawo wiiki ne basuubiza kati waddako kiri. Kyokka baana bafa, abalala bafa, naffe tugenda kufa. Naye tulina abantu be twajja kukolerera, naffe tulina abatulaba ng'ekyamakulu gye tuli. Naye gavumenti nze natuuka n'ogamba oba ffe abatali mu gavumenti, kale abatali bakulu abatali kale abakulu abakulembeze ffe tebatubalamu ng'abantu, naye nabo ne beerabira. Tino naffe tuli bantu, naffe tulina bantu abatulinamu essuubi betufiiririra. Tuyamba abantu ab'e Uganda abanaku ne tubayamba ne tusindika ssente abantu abasula wabweru. Naye nga gavumenti yeteekerawo negamba naffe bano bakadaama ke kaseera katubanunuleko. Abantu bafa, abantu tufa, n'abagenda okufa abaali badde bataasibwa mangu. Naye ne mutuula mu Parliament ne bakyogerako. Mulinde tugenda kugula ku airport, balinde twaguddewo, balinde tugenda kutegeka abanaatuukira. N'akasente bwe mukadde okubanga nze n'ekifuba kinnuma nnyo. Naye kati ndowooza kuddamu kutuula ku zino ssente kuggulamu ki empeke. Wabula ngenda kwegerera maddamu ndabe abampayo emitwalo 10 ngende ngule ku mpeke. N'okutukinona tebatunonye. Oba baali tunonye omuntu n'atuuka e Uganda n'afa enjala oba ne yeebaka ne bamusibira e Uganda naye ng'ali waabwe, nakyo ne tukimanya. Bannaaye gavumenti yaffe omuntu n'obonaabonera mu nsi eyammwe, n'obonaabonera mu nsi etali yammwe, kyokka n'ogamba oba kiki n'olanga naweetamiddwa, baana bafa.
ate tukyayongera okufa kubanga nze mbala lunaku lukedde ekifuba kinuma n'omugongo n'olanga omutima gugenda kwabika bannaye tuuseere baka bange kweno TV y'abakadaama bannaye mutulwanireko gavumenti yaffe tununule mu bwangu nakasente nga tekanaba kuggwako lwaki omuntu aba tuuse Uganda oba banaatusibireyo nga sente z'okusula nga zitubuze lwaki tubeere mu kkomera lya Uganda kubanga eno wetuli wasinga n'ekkomera wano waakiri obeerako mu kkomera n'obeerako mu kkomera emyaka emeka naye nga tali mu nsi zeeno eBwarabu wabula mutununule batununule gavumenti tununule tunaafiire ewaffe oba banaatusibira ewaffe nga tetulina ssente zo kubanga oluba ofiire eno era kwegamba bannaye byonna obiraba nga bizibu lwaki omuntu anaafiire waabwe afa enjala naye nga tafudde buno obulumi bwempulirawo tufudde bannaye mwagala kiki mwagala omuntu asooka akuba omulanga gutuuka Uganda manyi nti omuntu awoganye nnyo n'abantu tuli bubi abaana bali bubi sizja kwegamba oba nze nzekka vidiyo nziraba wano ku YouTube nolaba omwana bw'addala nawe obulumi obubone bukugwako kitegeera bana naffe tuli baana naffe tulinga mmwe aba gavumenti lwaki temutufaako ne musalako ekintu kimu nemugamba abaana katubajjeyo wabula abaana beeyongera kufa lukedde omwana bw'omwali taasize byaddala naye kato simanyi nakumanya naye ensi yaffe ensi endala zaagala abantu beewabwe naye ezaffe oba lwaki oba kiki abeeno ne batulaba ng'embwa gye tuli naye waffe ne batulaba ng'abatalina makulu ffe mwagala tuddukirewa omuntu n'akuwa obululu nazaalwa ne nkusangawo naye kati omuntu akyakuwagira famire yange ekyakuwagira naye kati nze agirabirira n'abaana bange kati we naaba nfiiridde eno bannaye famire yange anaaba agenda ogirabira naffe tuyina bannaye abatusinza abatulaba nga bwe mulaba baana bammwe banaye naffe mutufeeko muleme kwefaako mwekka owo neyeesala akagere n'olaba nga kiki naye ate ffe abali oba kano kalaba oba eno geeyena ye ku nsi gye tubeera eno geeyena gy'omuntu gy'abeeramu eno geeyena kwegamba ffe geeyena bali ebuwarabu tuba twagiruzaako dda naye temwagala kukimanya naye simanyi katonda yaba tutaasa naye gavumenti yaffe yo si byeriko